of sinking in sickness, bad dreams, depression, financial struggles, unemployment, addiction, or just simply find your life stuck, watch Stop Suffering and Find a Way Out every night, Mondays to Sunday at 11 p.m. only on Record TV, brought to you by the Universal Church of the Kingdom of God. Wedding Fairy Tales. He finally gave in to his friend's girlfriend when she said there's someone you should meet. An extraordinary wedding show that exposes of all norm, values and beauty for African marriages. But one boy, one girl, two hearts beating wildly. To put it mildly, it was love at first sight. Our cameras are always set to capture the exciting moments for the couple's big day, but our main focus is on new trends in both fashion and decorations on these events. In no time at all, they were standing there in the front of a little church. Preacher said, son, kiss your bride, and he raised her veil. Wedding Fairy Tales. Catch a wedding show with a difference, only on Record TV. Every Sunday at 1 p.m. and repeats on Thursdays at 3 p.m. Tune in daily on 97.7 FM. Record Radio. Hits all day. Tugenda kuchikuvugira anti omanyinga na emeride ku microphone yo eyakabi ngenda chikuvugira paka chiro ostegera esawa zo biringo likurutime kagade ondaba ku Record TV eyakabi yimukwira nene chiri bura pa kumulwadde we na lumbe ndonga okane oye nda uso mu maso wene wawa wanko koyafa na chupa nze kwene ndongo budongo singo ruko ene batanyumiza ra abata. I want to see him in court. To see him? That is. I don't even remember which one. Oga oga taxi. Back to go kesi siye mumbo gazamati. Стоять, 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 ст
Bagamba KACITA yatwala basubuzi okiraba ate nabatembeyi basubuzi kugamba ye afa kuba maduka amanene okiraba bana abawansi tabafwako natamanya nti abawansi bebagula kubali abamaduka amanene ne bajja ne basubula nabo ne bafuna sente ewa ewa tuviwa no tugende sunana nyunga batwale mu nyanja batusubula wano tuli mu Uganda tuviwa no tugende Sudan tugende Sudan atenga tuli mu Uganda nsi ya fege tuno ku president batusule mu nyanja pababu kubanga buli omunye na tere munda ye agaza kwawe sitatunza kwanga lizenzi ewa atena ku Uganda batuchari bubi kubanga taina sente tugende twagaliza bele betu batusule mu nyanja tuli bana Uganda terimo na senda ranga simo na Uganda okumala we chiruo katisa wazo nsaba aile business cha gendo kola ano ku business ye oye na gara kunwana sigale wali mu wala wali kabe na yemba saba oye na gondera mateka la uliza police nkusaba ku wala no kubadewo ntuse kukomewa ndo kutegera gana tumanyanya yakubye munne ayerumbe munne lesa sigale kunapo kwa mama yinja kwa basindika munne akunde chitsagale nejinja Wenasanga ne chito wane jinja jamukwata kabani kaberani. Tuluwa wano police kuwa abantu sikuwa muntu. Wachi boni mwanisa. Tambula. Hello. Well, omulungi alaba Record TV tukwaniriza nate kana kaongeza korwa lero. Program People's Agenda ngatutunulira ensonga eziri mu gwanga Uganda nenga tuna korwa lero twagala kutambulira dala kunsonge ziri mu kibuga wano mu Kampala. Okuva ku ntandikwa ya weekend tubadde n'ebintu bingi byo tubadde tulaba nga biyitingana mu mpapula z'amawulire, mabanka agagaddwa biki, abalwanagana batwala ababaka bamu mu mbuga z'amateeka, ebitabo tebiwera, ensonga nyingi nnyo ezibaddewo mu weekend bukyetandika. Wabula onaku olwaleero tugenda kuba tukinulira ensonga emu yokka, y'ensonga eyekuusa ku batembeeyi oba bannaffe abakolera ku nguudo wano mu kibuga Kampala. Gwali ku Record TV nkwaniriza akaseera kano nga tugenda ne program People's Agenda, nze Mukasa Abdelatif okuba nti ate tujikwanjulira n'okulaba ngeri ki gye tuyinza okugenda maaso nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga eziri mu ggwanga. Eno program twagiteekawo nga ekimeeza ky'abantu bwe tuyisa endowooza zitali zimu okulaba nti buli muntu yenna gy'asinziira asobola okuwa ebirowoozo bye eby'enjawulo n'ateesa era n'abaako n'engeri gy'ateeka ettafaali mu kuzimba ensi ye ng'azimba eggwanga lyattu erya Uganda. Mu studio za Record TV siri munzeka nakyadde n'abagenyi baffe bwe tugenda okubanga tugayagaya ensonga zino okulaba ngeri ki how best can we deal with the situation of street vendors in Kampala? Emirundi mingi kino kintu si kipya, tekitandise lwaliro, kibaddewo ebbanga lyonna. Era bammeeya b'e Kampala ab'enjawulo babaddewo, buli omu azze abaddeko n'engeri gy'ajja n'alaga engeri gy'ayinza oboolyawo okuhandolingako ensonga y'abatembeeyi mu kibuga Kampala. Naye ensonga efuuse ensonga, wadde nga ebisanja tubibala ne tubala bammeeya ababaddewo tetunnatuuka ku solution ya nkomeredde ku ngeri y'abatembeeyi.
Nja kusoka kukwanjula mkade wange, umami wanjiru chams, ononunga ye mmiuka umo gezi owe chitongole, chumanyi duanga KACITA, tuze wanai wanu tujakuba tutambuze nsunga zino. Atene mbeda uo ne mwanyi nafe, Honorable Fatuma Nsereko, ononunga ye kansala, achikirira abakyala mu Kampala Central Division, oba Kampala Central, wanda wumubijitwa. Lord Councillor ku lukiiko lwa KCCA nga naye bwatyo akiikirira eddoboozi ly'abakyala. Nja kusaba katandike n'omukyala. Fatuma buuza ku batulaba. Okay. Neyanziza nnyo mukulu Abdul Latif neyebaza nnyo Record TV okubanga yalabye ekigenda maaso era neekuba omulanga naffe ne tujja mbuuza ku batulaba bonna. Era nsaba mukalire mutuule ntende temuva ku Record TV. Tuyanziza. Sebo umwami wa KACITA wanji bichamuz mubufu bwe bumu nawe buza kubatula. Mukama wange okusooka nsanyuse bw'otuwadde omukisa okujja wano. Abatulaba mwenna tetuyina nsonga nyingi nnyozo tugenda okwogerako olwaleero. Naye tubebaza okwekuumira ku Record TV era ne maama wange Nsereko webale. Wow. Ensonga zino ezabatembeeyi mu kibuga Kampala zifuuse ensonga. Zibaddewo ebbanga ddene nga tuziwulira. Naye buli olukya buli zibanga zibakumamu obukumi omuliro nti kakati tugizookuse. N'otandika okulaba sikaatwa alaze n'owalula akola booti embeera eyo egenda kubeera mu kibuga muno paka ddi. Ntandise na kansala. Kubanga mwe ate bakansala mwe abakulembeza abalonde. Mulina omulimu munene gumukoze either okulongoosa oba okwonoona kubibiri kuliko ansimu. Kubanga ebiseera ebisinga bano abatembe nibo bajja ekibuga kino twagala kukitereza. Naye tufuna conflicting voices. Bakansala mujene mutugamba abakulembeza abalundi. Mujene mutugamba no wano twagala tuteeketeeke yes which is good. Muteekateeka paka D. Ate bwe tudda ku saidi eri endala, we need this to be done. Ekino bwe kitandika okukolebwa nti ate ne bano mwafuuka bannabyabufuzi. Fatuma ntandise nawe. Okay, neyanziza nnyo abatulaba mwenna. Ekisookera ddala ekizibu kye tulina oba ekiriwo saawa zino ky'abatembeeyi, si batembeeyi bokka n'abakola naye nga bali ku streets be bayita ba street vendors. Ekyembi bagenda ne ba mixing ebintu bibiri. Omutembeeyi ne street vendor. Omutembeeyi kitegeeza tembeya kyava mu Luswahili. Kitegeeza nze amaanyi ganga ag'ebigere geganneeyimirira okukola business yange. N'ekifuba. Kati omutembeeyi ye tabeera mu kifo kimu. Atambula n'ava wano paka wali lwalwala tewabakola obulamu bwe bwe bumweyimirira. Buli wamu yeba mweta buli wendi nkufuna. Ate ekyenjawulo ku vendor, street vendor. Yabeera ku street, ku lubalaza lwa street. Bw'alubeerako n'ateekawo ebintu bye, w'ojja w'omusanga. Etakusanga w'oli. Kati ekyo kyenjagale kusookera ddala twawule. Kati ensobi, ekizibu ekiriwo kati, nga bwe wakyogedde mwami Latif. Mwami Tif, nti tekitandise leero. Kyaliwo okuva edda. Njagala abantu batunuulire Kampala. With the capital city of Uganda. Chechibuge chikuru. Nsaba nga tituli natunulira Kampala yokka. Comparing na ebibuga ebikulaakulanye. Kampala tegenda kwawukana ku bibuga bikulaakulanye birala. Nsaba omuntu atambuleko agende Paris. Alabe ki happening ku gazo na gazes of main train stations. Kuliko abatembeyi, kuliko ne ba street vendors. But regulated. Tambula ogende mu Rome. Nebo gende Vatican kuba naliyo mu gwokusatu omwezi guno omwaka guno abatembeeyi webali ate era ne ba vendors webali. Tambula ogende Germany Berlin. Njogera ku bibuga bikulaakulanye tetulina bituukako yadde n'akatundu. However, kyengezaako kuwa abantu mbu Kampala tegenda kuba unique. One, ebimu ku forms of trade oba engeri y'okutambuza ebyobusuubuzi. Obutembeeyi mwebuli ne mu mateeka mwebuli. Street vending mweri ne mu mateeka mweri. However, mweri mu butuufu. Ng'okikoze mu butuufu. Ng'ofunye permit.
ekiri wo kyali kimu omukuru sebana mu 12 moroko meya sebana mu 12 mu mukaga bate ka ordinance ne council ye ekiriza permits za vendors ne permits za hawkers ngolo bagezaako okutekera tekera abantu bano nabo baberenga tebakolera bwerere naye nga bagatta omugaati ku nkulakulana y'eggwanga kubanga tukkiriza kamuka mugwe ki gwe muganda bwe baziteekawo unfortunately mu 2011 after KCC okufuuka authority KCCA bajjawo permits abakulembeze abali ku KCCA kuba tebaddanga mugaba permits kiringa abategeeza bafuula vending and hawking illegal kitegeeza bamenya amateeka sikumenye sigamba kumenya amateeka naye bakiwummuza naye nga bwe bakiwummuza gw'omuntu wa wansolooza bagenda kukiwummuza bateeketeeke bongera okulungiya instead kitutta emyaka ena tewali kikolebwa kakati nusika zenu kanyugeri kati obudde butuuka nabo kennyini bakikkiriza omukyala Jennifer Musi yatuwandiikira ebbaluwa nga 11 nga kanso yamu eriko kati n'atugamba mwami lukwa mayor Lord Mayor Lukwago yamwandiikira ebbaluwa emugamba ne nsaba kumanya situation y'obu ya trade mu Kampala kubanga I think ebintu bigenda out of what out of hand bwe yagimuwandiikira mukyala Jennifer Musi naddamu naye mukuddamu ya ebbaluwa yaja addressing la minister mukifo ky'okujja addressing la yagikola ki eyamusaba they just copied to the Lord Mayor however ekyo tekiina mutawaana mukyala Jennifer Musi paragraph ey'okusatu n'awandiika ti mu November 2015 what because of the politics yali atambula mu Kampala excitement yaliwo wa politics bakendeza ku kanyigo akaliwo ku batembeeyi ne baani ne bantundira ku street baba political space mwe bannabyabufuzi ne baga ba akiwandiika nti no we ba luzeninga nga bogamba lwitu ayitu bakwasa naye naye twabajirako okubanyiga tubakkiriza badde kuki ku nguudo bwe twabakkiriza okudda ku nguudo kati it is coming to a year nga kwebali meaning KCCA aid authority because nanga mu authority we are all there must first take the blame esoka eyokuza trade what boche bayita trade disorder nzisijiita disorder bobe bajiita disorder sijiita disorder because chino bayagala obululu ne bagala okusanyusa abakulu ne bagala okusanyusa politicians I don't know lwaki nabo kenyine bakikkiriza titwabireka biberenga bwe biri kitegeeza bana abantu baffe balina kye babaagalako bwe bamala okifuna nga babakola ki nga bata tebakonsideringa factors zonna zonna ziriwo saawa zino bajja kuffe bannabyabufuzi bagamba mwe bakansala mwa bakikola gwe Lord Mayor gwakikola naye bwe twali mu kalubu nze saaliyo Fatuma Nsereko Lord Mayor teyali mu office fenna tetwalimu naye batekiniko baakola ki baalimu bebakkiriza kino kigende paka nga bwe kiri ate saawa zino bakikwata bakitukuba mu maaso nti yeffe abakireetera okubeera nga bwe kiri naye naffe tugamba nedda bano bantu bannayuganda balina okubeerawo mu ngeri yaabwe mufuna mpola balina okubeera mu Uganda ate balina ogyeyagaliramu naye ate era naffe tugamba tukkiriziganya n'okubateekerateekala omwavu aleke kulinnya kagere ka mugagga naye ate era n'omugagga aleke kulinnya kagere ka mwavu kubanga mu Kampala 80% be baavu 20% be bagagga tweyanziza nnyo kansala ensonga ozirambuludde bulungi nnyo actually otuwadde background entuufu yetulowooza nti egenda naye ejja tuyamba mu kugaidinga discussion eno gye tulimu kubanga ffenna tukimanyi nti ekibuga Kampala kyaffe ffenna ngira bw'okireese omwavu n'atalina omwavu omugagga nemufuna mpola ffenna tubeeramu mu mbeera zonna omukulu owa KACITA ebintu bino bigenda okugwawo mwenge muli liddawa era mwe mukubangalo mukwata kutama ne mwennyamira tubalabawa mu mbeera bweti mukama wange nkwebaza kubanga ekibuzo kyompadde kirungi
njagala kutegeza nti KACITA tiyatandika by default na ye embera yonna yaja for a cause okay njagala kukutegeza nti mama wanga yogedde bulungi na ye kisagala kukola nze oba kisagala KACITA ekole kwe kunenya obunenya wabula finga KACITA twagala tutambule nga tugenda mu maaso nga tufuna solution good mama nkutegeeza nti bw'okyali ewa munno toyireti togisa mu ddiiro kubanga wakyadde kakati essaawa eno munno akuguziza ebintu naye ate n'oyala ebintu mu mulyango gwe bw'oba olaba kyekituufu ekintu ekyokubiri ffe tetugaana nga muntu yenna kuteekerateekera batembeeyi teekateeka naye nga naye bw'ojjamu ssente zemufunamu omusaala nabo obalowoozaako tumaze emyezi 10 twatandika mu gwa 10 sofa gugenda kubera mwaka nga tusasula ssente z'amaduuka tusasula buli kintu kyonna kyonna ekyetaagisa naye essaawa eno oluvannyuma lw'okawa mwaka mulamba nga dduka ogisasula obukadde 6 osasulira obukadde 6 bakugamba nti tutandika okuteekateeka naye nga woofiisi twazirumba ng'okulonda kwakaggwa tusinkana maama Jennifer Musisi mwami wange tugende empola essebo ani ya raising this concern okutuuka wano wetutuuse bali mwe ba KCCA oba bano ba Lord Councillor ffe twa raising a concern yena mwe abasuubuzi ffe abasuubuzi bananyini maduuka okay. Nga twesanga nga kye tusasula tetukifunamu ssente kubanga ffe tusasula ssente za KCCA era tulowooza nti aba enforcement yabona n'abali mu office ssente z'emisolo kubafunaki naye tulabawo obutali bwenkanya bannaffe bwe boogerera era obutali bwenkanya obwo nga mu mazima babulaba era bamanyi obulumi bwe tulimu naye nga bo balina ebigendererwa byabwe awo we twogerera emirundi egisinga nti ffe tetutera nnyo okwagala kuddira busubuzi mu bugatta n'ebyobufuzi wadde bitambulira wamu nenzika wanji sinoonya bululu lwaki onteeka mu anga ey'okufiirwa gw'ofuniremu awo ffe we tuli ekibuuzo kiyinza okujja essebo lwaki kino ekintu kizze kati kubanga nzijukira we baaleetera okubawa oluguudo luno mu Kampala ono bakolera ku sande ku weekend essebo zonna zaalinga ezimu ku strategies oba okulaba okulaba ngeri ki gye tukolamu ekyo exactly naye lwaki embeera eyo n'etuuka neeva ne running out of hands lwaki that time mwe abasuubuzi abasasula obukadde 6 temwasituka kujja nti waliwo ekitateredde ne mujja mukama wange ffe twagala nnyo dialogue twasooka ne tulumba ofiisi zonna nga bwe zisaana okulumbibwa ewa maama omusi ne tulukayo Lord Mayor ne tumusisinkana yali taliyo njogera bwe mba njogera Lord Mayor njogera ku ofiisi si muntu anti temwali muntu yalimuzigalo ngamba ebiseera bino okay ngamba ebiseera bino si biri ebyo emabega anti naize mbadde nzize ku kema bigawa abuziza kuva November wechagwawo kyabatembeeyi okugenda okugwawo waaliwo mukyala Musisi okulaba nti ndowooza kyetaagisa olw'ensonga zaabwe right olw'ensonga zaabwe era bwe kyetaagisa olw'ensonga zaabwe ffe awo era tetuziyingiramu anti ono akubuuza nti mwe your time because mwe mwali wemuli ate era nga kibakosa okitegeera nga bwogali bw'okyala w'omuntu tozimba toilet mu ddiiro lye mukyala Musisi twamutegeeza mukyala Musisi we tumutegeeza nga maama wange bw'agambye mukyala Musisi n'alagaya ne tukkiriza tumale kufuna zi woofiisi ofiisi z'abano ofiisi z'abannabyabufuzi zibeere constituted bulungi mutekinga action era action eyo kwe kugira bange zakati ofiisi z'abannabyabufuzi bwe zajja twafuna omukisa ne tulowooza nti abantu be tulonze be baffe kakati tugenza okwesanga njagala nkubuulire kino nti abantu be twalonda bennyini twalowooza nti basobola okutulowoozaako naye bo abantu be twalowooza
betwalonda beroza kobokka ensonge no jinamburu de bulungi wobula njagala twongero jitegera nabatulaba bajifune bulungi yesebo ensonge no we are running out of hands nga bakamalo okuba wengudo bakolereko time came nechitoroka nechibanga abatembe bakomiwo kuchi kongudo tugenda okuyita mu period ya kulonda okalulu kusaba kalulu bichi nga abatembe jibegazanya balinga abali mu rujalwe wabwe abatembe yekisere kakati mwe ne mugamba twagala tulinde ebyo bufuzi bikoleki ebyo kufuzi bigwewe bamalu okulonda kakati bamalu okulonda tebadde mu office kije mwatu kiride ke yavudde ko action yenu ya sparking the off mu Kampala kakati office fatwa twatu kirira mchala Jennifer Ms. Nini ruli yaliwo neruli yaliwo netumutegeze nsengeno najira ba yayogera ibigambe biganti banange nsaba munyambe ku kunsongene agamba mwe agamba mwe mweyongereyo ne offices endala zikimanyi tetwa komao netugenda ku office endala netutukirira minister minister naita ba mayor bonane ba kansala babo naitira mune road mayor Lord Mayor mulichiko lwalimu ofisi yeyaja kubanga myuka byaliwo ne bakansala ba mama ba bano bano benyini twali nabo ne bategeera ensonga ya ya kasita bagamba chi ensaba nkuli ya kirime ekimuli sorry but why it wa twali ku Imperial Royal enyabo lwali luchiko lukwataganira ku trade order kutegeka obusubuzi ya mbyo busubuzi nsaba omukulu mwami wanje atubulire omukulu wa kasita yasituka nayogera bulungi nyo mwami kayondo nayogera solutions za batembei oba za abavendors njagala mbulire solution bili botuba twabadde mu luchiko lwaffe ku Monday obatu wazaukanye ko kuze yayogera abali kusimunga mukuru wanji adamu nja kubasaba tu ke tukume mukatodo esimu tugenda zita mu masao sebo mukuru wanji two solutions ekibuzo kyambuziza kirungi naye oluchiko luno wawe we kisera ninache musabye naline mwami wanje zimu ku proposals za muzanzi nabake sisi twali ku twali ko twali munaye achikaka sana limo tude mavega. Chairman Kayondo, ayina proposal ze ya leta bili. Botu wabade mruchiko, ngateba natu na nyaba na vya bufuzi. Yerane muze mwana. Kuwaba ntubagara nyo kusonga ingalo. That is political. Mamo mazi. Points zari ezi. Kastamu limu wana mamama. Zari mo proposal za mwe. Chitufu. Zenyini ze tuwa isiza kumande. Ngate tuwa ukanye na awe. Zigama batu wama zivuli. Zari bili. Mwami Kayondo ya situka na agamba. To proposing a evening market kungude ezimu ezili downtown tezijja tukosa ekyo kubiri na agamba abakolera mu parka za mu parks tebatuina ako buzibu munda ekyo kusatu na agamba take out open markets ezitambula ngabuno obutale bwabubulo ezitambula leo ziri wano encha ziri wano luli ziri wali of which kumande sina mande even before that nagende wa mami Kasita ne Mayor Serunjo Charles Musoka wa Kampala Central owa mukuru Kayondo proposal ne ngudo ze yamenya zenyini zenyini nga sine kakati je mubanga nkusaba busabi owa ezi zenyini ze yatua but watu se mu council nasi tusenga ati akatonda zenyini ze nasabye ne mbaga mambega yiride tuwe evening marketing amakuru gagadde engudo zigaddewo abantu bano tebaddemo okulinnya mu ki tebatembe yayadde n'okutuula mu Central Business District abantu bano ekyokubiri abakolera mu paaka munda tubalekemu because truly abakasita bakkiriza ntebyo byombite bibakosa honorable councillor nga sinadda wa mukuru wanji njagala sokonte ekintu kino just parking dewa okay webale nyo webale edala ekintu kino tewali abadde talaba mbeere eri mu Kampala however nga 10 I think the Lord Mayor yawandikira mukyala Jennifer Ms. ebaluwa kyonna kikunyonyodde nga fenne mbeere tewali atagiraba 2 weeks ago
enforcement withdrew deliberately okuva ku nguudo. Which enforcement? Baina emisala ejisasura KCCA. Si gamanti bakolera bwerere oba bali ku mase y'abantu. They were withdrawing. Abe enforcement bakimanyi mu mitima gyabwe. Bajja ne batandika okugamba abantu bateeke ebintu ku nguudo. Kansala, ani ya sparkings off kino ekintu? Kyasinzidde wa? Sisobola kukugamba nti nawali. Kubanga nange sinze yategese ebintu bijenga bwe biri. Sikiwa nti n'abakasita. Kamwami wakasita yeyogerere. So, maliza submission yetu kwateje simu ndoza bili satu. Ekiseera kyaliwo. Nga tumaze olukiiko luno. Ne tuwe banga. Nti mu banga bweriti. Tuteko kubanga tuinawe tutuuse. Bano? Mwawa. Nga tuli mchiko lwa mchala kamia. Mwawa ndikirani. E baluwa weziri. Gena mwana kwa minister zirina. Gena mwana. No, anti wawo addressing that it's not the minister. Andi mama. Fete tuwa ndika baluwa. You see, olabe chintu echi. Fete tuwa ndika baluwa. Nzendabe chiri woko kati contradiction iru. Anti there's a contradiction. Tuwa wandikila ofisi ya mchala Jennifer. Okay. Netuwa wandikila, netu kopinge barua kuba me, ba stakeholders wona abali mu lukiiko. Nga tubagamba nti ensonga gye twabategeeza nga KACITA tugiwadde mwaji w'okutuusa nga 15. Omwezi guno twandyagadde okulaba. Chiche tuze ili haba suvu zibafu. Mwakiza tufuneye simu statu tutandikila hao. Hali kusumi yogira kona fi, hello? Amanya nejo sinzide? Amanya nedovo ditlumba. Wanji sebo? Kye sebo dumba Musa? Ya kutanya utesete mkula kalatini. Ye sebo? Lakati zi nye sa. Awa kubo mbili kuna mbakara. Atesa yotewa tezi. Netu kilize. Kale tuyanza nnyo mukuru Dumba Musa tulabire chiwe wa button bomulaba ko mugambe kuri code tumwagala nnyo kale oyo bwatu bwatesa tugenda kufuna ndoze simu endala bibi tulabe ensonga zino ali kusimu hello hello ali kusimu yogera nafe kale oyo tujja ku katukuerekereze ojja kuba tukubira ku simu yoko eri ku rutimba awo obere nti ate ali ku simu hello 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 amanya ne dobozi sebo hello yesebo tukuulira amanya ne jo sinzide kade wa mjini walikata kade tata nawe jebali ne yanzo to kutuweleza amina tata amanya ne jo sinzide amanya ne yageze kumwanga kumjina sana yesebo Amin. Ya bosse. Ekalo zibalwa na za ya bosse. Akira
Tuyanza nyo Joseph Mwanga. Tuyanza nyo sebo. Uwe bali kwe kumira kuu. Kali sebo mubufunze dada. Hello. Kali. Ensonga jimalize mubufunze Mwanga. Kali tuyanza nnyo mukuru Joseph Mwanga ensonga yetegerekese bulungi nnyo era tujifunye bulungi webale kwekuumira ku Record TV tulabira abe nansana mwebale kubira ko mwebale kunyumirwa program People's Agenda ali kusimu halo amanya nejo sinzide yes sebo chadondo sinzide wa kali tata amino sinzide wa yes sebo Tuyanzize nnyo mukuru aji tulabira bo kulya tufuna ndoze simu be mu ba obatu responding ena zino katufuna ndoze hello kali kitanga amanya njo sinzide sesanga Steven ndi bulungi mukadde wange Nsiza nnyo mukuru sasanga ensonga bwezityo bwezitambula abantu balina ensonga zaabwe olaba nti buli omu alina engeri gyakireetamu era amaloboozi ganjawulo mu bufunze ndoza katufuna ono yasembayo soke tureesponding halo hello ono atuwande yesebu kari munanga amanya nejo sinzide Na hiyo ngira kudobozi. Yes, sebo bakari.
kari tuwe yanzi za nyo tuwe yanzi ge kulabi rabibu na maya simu katuweke tuzigari u ebibuze bisinga bebede ali kusimu tukatuweke tuzirindemu kari tutandise ne muganda wafe Dumba Musa Dumba Musa ukuguru kumwa kusambi yeryo kumuna kubemu agenti mulekechi buga chukule naganti atenda mwe muline ingiri jemu buza mwa bachi mukutegera kwa kitagedde na yenga asiki abadagamba kubanga kasita tegabangu na ulideko omuntu omwe yavudde yunagamba abantu ndimba wode ngudu gundi ne gundi ubinzo bugabe ngudu babujewa muntu choba yesinzi de ku radio yenyine nagamba abantu ndimba wode ngudu gundi ndazo tuliko program ndamu nabya bufuzi yo ba ndamu nabya bufuzi ani oyo yogere erinya njagala kubategeza obuyinza bobango ofunya olugudo luono gaba ruine emitendera. What woman ministry is agenda? I think that is politics. What is that? Kasita are politicking. See what you did? Kasita ya manyanya inogabolu gudo. Ani andi gabiolu gudo? Aha. Ngagu atamanyi politics. Anze mbuza mumu imbi. Aha mbuza una atamanyi politics. Ani andi gabiolu gudo? Politics bagambi faba mkola wa kansala. Omkulu una alabi kamo manyinyo. Chiche manyi ebintu bino? Munabi yabufuzi n'omusubuzi si changu cha kubawula kubanga omusubuzi yetaga policies kwa jokolera atega munabi yabufuzi n'uzikola naye atembere woyononekera go bakoledde police ate oyagalo kufuka police maker kiba kifudde ekyo kitufu kakati kansala ndi wuwo ndi wa yoneyanziza lwaki temwagala kibuga kukula. It's okay that dala nzenga omutuze wa Kampala Central ndi nzaro ya Kampala Central ne bazadde bange nzaro za Kampala ekibuga tekikula bizimbe kikula bantu okay sire banga yo kibuga kyogenda mu ngebizimbe biwonvu nyunga tekulyalimu era waliwo omwami agambi abo baddeye waabwe ewaabwe yewa ewuwe yewa. Already, what was rural urban migration? Buri muntu aloza Kampala is the promised land. Ngabo ola babali babali babatwale kana ne batatuuka. Buri muntu amanyi bwosembere wala w'ekibuga oba ogenze kuzikirira. Eyo ndowooza si yange kubanze ndi nzaalwa ya wano sina gye ndaga. Naye tosobola kugamba bantu n'oyogera ng'okudaala. Nti abo baatutamadda bave wano bagende kati bwe bagamba ggwe ogende olagawa. Tutudde ku Joseph Muwanga ow'Nansana. Joseph Muwanga agambye ebintu bitaddemu nnyo ebyobufuzi. Kirungi nnyo oyogedde nti mu buli kimu kibaamu ki eky'obufuzi. Ebyobufuzi bitandikira ddala mu maka. Politics begins at home kubanga n'ewaka obeerawo omukulembeze president wa waka abeerani. Abeera ni sita atawa waka. Naye buli bwe batandika okugamba ebyobufuzi mu bitaddemu ebyobufuzi ani yaleeta omutembeyi kukubo yali waki kugamba maama bwagezaako okufuuka taata nga lwa maka gafa kyembuuza omuntu eyaleetawo ebyo abatembeyi abakomyawo yali munnabyabufuzi oba yali technical person pulezidenti yavaayo n'agamba muleke abantu bange bakole nekati nga tannava mu ddoboozi osanga kina amusiiwa n'avaayo n'ayogera ye yakkiriza abatembeyi badde ku nguudo naye basonga mu lukwago basonga mu Fatuma nze Fatuma nagaininga office mu June ekyobutembeyi sinza akireese abatembeyi mu park for example buli akulidde mu Kampala buli park mulimu abatembeyi babaddewo sinza abaleese lukwago si yabaleese mwami Kasita si yabaleese oba mwami wange si yabaleese naye buli omu yabasangawo naye bw'otandika okusonga olugalo muleese abatembeyi muliibuza abantu babasibye alina yagambye ku by'obufuzi n'agamba n'enguudo teziriiwo agambye enguudo teziriiwo emwaka mulamba right now because it is coming to a year that is November or forever batekawo waliwo emmotoka eganya okutambula omuwulidde maama wange no amasikiriwo omanyi lwaki nkibuuza sinze yabateekawo naye emmotoka naye twali sawa mbuuza bubuuza aja traffic officer ky'ova olaba nga twataddewo akakiiko akaaba kansala b'ekitundu
naka finance, naka gender, naka physical planning. Batule wansi, base singe sanitation, engeri ya mtu jeba na furumamu, base singe traffic flow, base singe as in sanitation, embera ya chitundu. Health-wise, embera yoko ya mbisa kabu yonjo. Okay. Then traffic flow, because buli chimu, echendi batu kute off guard. Tuwaba ditu chatesa, nede chengamba, tuwaba ditu chatesa. Kupatu wasoka, we went into a stakeholders analysis program. Yeye ita buli mtu on board. Tumanye, tuteka, tutia. Tuwa itaba tembei, bonani ba vendors. Tuulirize nga kumi twabayita butwa malobo butu ebalu akankulaga waliwo wana chenja galo kulaga it is interesting. There is a company called Act Together Uganda under KCCA Kampala Capital City Authority. And you kwiga tagima, this is a receipt jeje wa vendor wa mpark. Receive vendor 1111. Another vendor basinga mu park by inazino receipts. Meaning bino si bya butembe nze kansala saliwo. What solution are you giving us? One solution that we gave any immediate, because it is not a long-term solution. It is just a crisis arresting solution or a crisis managing a crisis. So far to call it to tia. Fetwa kiriziganyi zanga kanzo. Eyatu ine dobo zidimu. Nti engude zidi eche manga downtown. For example, Allen Road, Nabugabo Road. Allen Road ilugamba abantu. Nabugabo Road ilugatakumu. Lili wansu wa shauri yako. Kafumbe Mukasa Road, luli munga mwawino, Nabugabo Place, wanonga kubiworo goma, na yu pavements, tetusaba lugudo dugala, ku pavements zazo. Engudo, Makai Road, emabiga wa New Park, na yu pavements zazo. Na Mirembe Road, wakati, ewa yunga, Kafumbe Mukasa, ne ngatona tuka kuchikubo, na wano kuwa Nabugabo Road. Tuwa resolution okusalawo okutali kwa nkomeredde nti abatembe sofa basoke bave eno yonna yonna gye bali nga tubasaba baje kwezengu olyalondeko wayo mukawungezi kubasaba mmeka okuva sawa 11 ezoregulo nga abamaduuka bamazokola ene tubasaba batusasire batujambe bakomplyinge necho chetusazeewo atere echo kubiri ne tuteekawo solution tine mupaka munda mubabadde nga tebafulumye wabweru wa park mubabadde era babaddemu bajira bazisigalamu nga batufuna long term solution. Did you engage the shop owners? Which shops? Ezili mu Kampala aba complaining abantu bawa. Nze personally nga nina evidence. Era ne mwami Kayondo tasa akwewakana. Na situ kana chikugambe ne Charles Musoke Seru. Ne tugenda ewa mwami Kayondo. Era ye yatua. Endowoza ye. Jemuzimbe. Ewa ne jobo twabadde ne mwami Sechito. Ku spectrum. Yagambye neunyiza nga bakutte kuba parks. Tetuwa inako mutawana. Nezi engudo, nafe batuna amalo ziko lako research. Owe gulonga tetuliwa tugade wa maduka. Tetuzi inako mutawana. Tugenda funa yo esimu. Satu mzile wa mwami wanji. Tuka funa kundoza zabano. Kare mama amanya na josi nzide. Teddy ematuga. Kamu tidak boleh kena. Ada yang tidak boleh kena. Kamu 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 tidak boleh kena.
tuwe ya nzita tedi tuwe ya nzita tedi matuga o yakowa politics wa kabandabi njagala esimu biri amanya na josi nzidi Bobo ulaba, esawe na kutegeza, ntine ngudozo njini za yugedu wako, abazirikobo na waganyi, kubana buba was license. Orugudu nga na Mirembe Road, na chivone wansi, jola gira abantu kolira. Chifete tura wa chitoba wa Parliament Avenue. I think there is a lot of hypocrisy mubi yetu ogena. Nina chengagalu kusoko kutangazi mwamu. Kwa yogede no gamba, ma visitinga KACITA. We did. Ngechi tongo. We did. Your voice. Mnumumitinga KACITA. Yes. Mwofis. Yes. Eda, biye mwogera mweba bakule mweze. Mwabijamubo. Ewa nero nyanyo. Difference ya vawa gwenono kakwa mwogezi wa KACITA. Ninacho njagalo kwa gamba chirichimu. Nebo buliva di, amazima, gari kufurowe dembe. Amazima gari kufurachi? Twali ne wa minister mu lukiiko lwe twalina ku Imperial Royal proposal ezimu mwami Kayondo zeyoyogerako kakati mukuru wanji mimi ntino yali ni wano apostle obude pulling who obude butuende ko omukulembeze wa KACITA yenyini ndagala yatuwa ebintu byenyini ndagala kwa kudwa mwami wanji Vyogeranga wanjo vanga KACITA. Nga KACITA. Weba linyo. Proposition ya mwerichi. Proposal ya liwo. Pupukati. Not a proposal. Let him give you what is your position? Let him give you the proposal. What is your position? More proposal. Position ya fe. Ne ngudezo zo nazo. Chairman za ya Saji Stinga. Tuwazi gade u. Tetuwa gala batembe iku ngudo. Abatembe bagende. KACITA ye kutundemweli na chairman. Mugambia njugeranga KACITA.
liedobozi lojo kufuna walala nesawe no gogende wa chairman board chia sazeo tetucha ya gala mutembei ya nakungudu tuwa gala batembei bagende mbutale tuwa gala batembei bagende mbutale unogwe miburo sibula bantu njaga lukusibula banangi mwenawa mpuliriza nebaza nyaba tembei abafudeyo nebakiriza irani balaba nebaliwa ebintu byabo ku nguudo mureke kubuzibwa buzibwa byonna byabufuzi bayina byibaagala omuntu yenna neema matayinza kugamba nti yandi agadogula ebijanjaalo ebiyise mu fridge nanyine byo nabiyolawo nabiza mu kinakana n'atambuza n'atunda n'osanga emmere yonna eyidde n'ekirenge naki ngaw nyalumirira nga talina kigendo toyanziza nnyo Lord Councillor nze neyanziza nnyo abatulaba mwebali nnyo mwebalire ddala abanfunye obubi sagambye kugala nguudo netwasabye pavement meaning traffic flow esigala etambula naye however sibirabangayo muntu alumirirwa nga talina kigendererwa abakasita bagala okubeerawo ate bangi mubo baava mu butembeeyi kuba ne Hajati Nuru Mpungu bwe yali ku programu y'okulaakulana yagamba yali mutembeeyi meaning tutolowooza nti bw'olinnya amadaala n'oyambuka ali tosobola kukkirira naye ffenna nebagende wa president bagamba I want a win-win situation obutale bwayogerako bwa usafi buyina ebizibu buyina ebifo bitono nnyo okusinga abatembeyi abatembeyi bali mu 15 bali mu 8 obutale tebusobola ba accommodate naye kyensaba okuteekerateekera kubeewo ffenna tubeewo tubeere mu mbeera ennungi tutegeeragane kuba ekirungi n'abatembeeyi basuubula ku bano bennyini bannaggagga ab'oku maduuka bagenda kubeera ku street kubanga embeera mbi tudingane nate olw'okusatu olujja program bwetu bwegenze nze Mukasa Abdul Latif musune bulungi mweraba abali ku masimu Kwa hundi za sige na mkote Tojie singa Atisi Mwere ntembe ni mwechi kemu Kwa hundi za sige na mkote Kwa hundi za sige na mkote